Banaye mwebale nnyo, mwebalire ddala. Naffe tweyanziza kakeeki. Kati tugenda kukola oguddeko gwa byakulya. Naye nga tetunnagenda ku byakulya n'okunywa. Naye nga tetunnagugendamu, nina be nalabye abazze n'ebikula ebirabo. Ndowooza ebirabo kati biweere ddala omugole waffe. Kati ate zino kirabo nsobola okuva olwekino ekirabo. Kirabo kiri? Kino kuba kyenyiriridde. Abaana. Naye gavana. Ekirabo kyo kiikino bambi. Happy birthday. Birthday, baba. Webale nnyo, weebalire ddala. Mama, kirabo. Bannange, webale nnyo. Obwadda gwansibye wano, ekirabo kyo kiikino. Bomu. Bomu wantuma sweet bomu. Baba. Kuliko n'akakazi. Omukazi wa Bobu. Mama, omukazi wa Bobu aleta bomu, maama. Bomu. Kirabo kikino bannange, tweyanziza. Tweyanziza mumu. Banaye weebale. Mwebalire ddala. Kirabo kyo kiikino, mukwano. Kirabo kya Bobu. Maama, ekirabo kya Bobu. Banange, tweyanzenge. Banange mami, nze mbasiibudde kuba wedda bankubira amasimu. Naye mukwano, ebyokulya? Ate ofaayo, naze ndi bulungi, wedda amasimu gankubirwa. Kale mukwano, tweyanziza, bwe bale kujja. Kale bambi. Taata, bye. Munaye muzayi mundabire nawe. Kale taata, namwe mbeere bulungi. Kale. Kale Patricia, tunaddamu. Kale mukwano. Yakubirako. Akati nange maama sijja kulwa mu nyama nga supu awola. Nange kandeete ekirabo kyange. Ekirabo kyange nkireese kiikino. Ekirabo kiri? Kiikino maama. Bobu mukulu, zaayo ebirabo byo. Bobu tannatuuka ku myaka gikwata kirabo ekyo. Ekyo kyesigalize. Mukiganye? Tetukiganye, naye emyaka gy'omwana gikyali mito okukwata ekyo ekirabo. Kirabo kyange maama. Kikyo. Kale. Nibadde musajja gwe nkubuulira, oswaza. Kati leetera ddala ekyo kiba kibeera. Banange, tweyanziza abaleese ebirabo, naye n'abataleese nga muze tusanyukirako, tubeeyanziza. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ndowooza kati tugenda kweteekateeka tugende awali ebyokulya byaffe. Mami, ate abataleese ebirabo balidde keki yaffe. Bonna bagenyi baffe twabayise. Balidde keki yaffe. Tewali buzibu. Tweyanziza baddakuyanza. Nkale ssebo. Etu Bobu, tujja kwegwako ewaka. Nga baba. Nze kaŋŋende. Ogende. Nalo. Gubo nalo. Bomu. Okutunuulira obusiru obuguli. Kati mami, Wangi. bano abataze na birabo nabo bagenda kulya emmere yaffe? Ate bo si bantu. Bobu yabayise. Ndowooza kati kano akadde tugende we twategekedde emmere yaffe Awo. n'ebyokunywa, tweyagale. Banange, muli mutya eno? Gyetuli ssebo. Kozi mmwe? Kabaga kabadde keetoolodde nno. Ekyo kituufu. Ye okuva lwe wagula essimu sikulabanga nako, okuva lwe wagula essimu. Naye era tubadde twewuliza kasita. Ye essimu eriwa gye wafuna? Esimu yiiyo. Eh? Kandabe. Owaye. Wangi. Kibanja kiramba. Gulesa okyasoboka. Ii, nsobokera ddala. Kati oyo muka aba omutuufu. Naye biri nti ate mpa ku baaba, ate mpa ku Gulesa, kati ebyo no, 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 no. Tebikyayinza kuddamu kubaawo. Kiki omwana kimutute mu saaluuni, enviiri ozikolera mukola biki ebyo? Waayi, enviiri zibadde zirabika bubi ne ŋŋamba kangira muzingazingamu bino ebiri simple. Olumu twa mu saaluuni. Saaluuni ffe tetulina ssente zigendayo saawa zino. Kuba n'ezizo zennyini ndaba zigwana kuvaayo. Zo. Tezitegeerekeka. Eh? Zikooye. Kati olwo ezo za ssente mmeka? Kasoli 100 guba gumumala. 100? Ate gwe kuba nawe ndaba tezikyategeerekeka. Nange 3 gimmala. Gumu, ebiri, esatu. Iyo nyingi. Iyi, enviiri zimanyidde 100,000. 10? Hey. 10 ng'osiba nviiri? Zaavaayo dda eyo. Mpozi era abo abakazi b'omu kibuga abaagala ebyokudiibuuda. Eh? Nze naye nze 3 giba gimmala. Esatu. Kati jjajja kyeyaŋŋamba kituufu, nkitegedde leero. Jjajja ki? Alina jjajja wange mu kyalo eyo. Yaŋŋamba konolabira omukazi anaakuzimba kukekkereza n'ebikolwa. Ntandise obbiraba, ntandikidde okulaba ng'osobola okusevinga n'ozimba bulungi, era neyongedde omwagala. Kakati kati mugende, omwana mutwale, nawe oterere bulungi. Tweyanziza ssebo. Kale. Tweyanziza ssebo. Kale. N'ebyokudda wano ku lubalaza nti mugira nviiri. Aa, ebyo si bintu bya Abby. Kulikayo baba. Kulikayo maama. Gwe ssebo otuuse otya wano? Nga saategeddeko mu kujjako. Essimu yange ogirina naye tewagikubye nako. Ah, Grace namugulira essimu eyo sikyagyetaaga. Ekitegeeza bulijjo olina gy'oyitira eyo n'ojja eno ne mudda mu mboozi ne museetula. Banaye Priscilla, Priscilla nga yeeyisa bubi. Ne ku luli lwe twagendayo yayomba ne ku luno yayombye. Naye ate naye munno wandimuyambye. Watulabye nga gwe wamuleetedde ebizibu ne bamugoba. Ate ebizibu nze nabireese. Bo be bizibu. Agambye omusuzeeko. Ky'ogamba ekyo kibadde kirina kye kikuggyako. Nga gwe wamukubidde essimu za lubaluba. Naye Esther kiki ky'oyogerako? Si ye gwe omuleetedde ebizibu ebyo byonna. Ate ntya? Si gwe wamukubidde amasimu ag'olubaluba ogenda omulaba. Aa, tekireetera nti ate bamuyombese mbu kuba tuzze. Jesse omuwala alimu kibeera kye ntayagala bantu waka. Oshegere, kuba buli we mbasanga baba bayomba. Lwakuba n'akawala nkalabye si kangu. Engeri gy'odda kwakusuza ate n'omumerako bw'otyo. Naye engeri gye twagenzeeyo nga gwe omukubidde essimu mbadde mmanyi munaye mukwano gwo nnyo kuba munno toyinza muleka mu buzibu bwe butyo. Vanessa sisobola muyamba mwana alina ebibeera bye nga ye. Vanessa ayomba buli kiramu ky'asanze kyonna akiyombesa. Ky'ova olaba era amuyombeseza naye era bonna bye bimu. Oshegere. Naye era wandimusuzizza. Ate si n'omusuzaako zinene ennaku. Kubanga gwe omuleetedde ebizibu by'okumugoba. Nze Esther nakoowa emikwano gy'abawala. Nasigaza kubeera naye wekka. Ate era olaba naawe embeera naye kuba nti sisula naawe. Singa nsula naawe era twandibadde tulinamu obutakkaanya. Abaana ab'obuwala nze kati mbatya nabasuzaako nakoowa. Ekituufu kale ekyandibadde ekibi ekiri ku bawala nti bwe babeera nga basukka mu omu babeera mu kuyombayomba ng'era w'obirabye. Naye at least wandimukwatibwa ekisa kubanga ggwe wabireese, gwe wamukubidde essimu munno. Esther kye tuba tukola mutwale ewammwe. Mutwale ewaffe? Maama wange mugambe nti. Mugambe nti ono mukwano gwange. Nze banvume. Nze maama wange yaŋŋaana emikwano. Naawe kyangu nnyo. Kyangu ki ggwe maama wange omumanyi? Kati olaba naawe takumanyi. Kati gwe linda we nnaakutwala. Tulaba nti Priscilla ayomba naye gwe linda ke nnaakutwala. Sirina gye ndaga mukwano bw'aba ng'ayomba bw'atyo. Sirina gawuliza misango. Nange era so atwala Vanessa si kweyo enneeyisa gye yeeyisaamu. Kati olaba avumye oli naye ne kiri ekiwala nakyo kitumanyiddemu. Nze ebyokunvuma nabimanyirira naawe. Nze ebyo tebinkwatako naye ate naye alina embeera embi. Kituyita kitya ebisike? Oyo bw'atyo nze omuwala namumanyira buli lwe ŋŋendayo ayomba. Oyo bw'atyo olina omumanyira. Era abawala bwe batyo buli we babeera nga muli bawala ne musukka mu omu ebyo bisuubire. Ssebo gano amaka gange olina kusooka kufuna lukusa olujja wano nga nze ndukuwadde. Manya muyingiddeko mu nnyumba, oyingidde mu nju. Sina kyenjagalayo, gwe njagala ali wabweru. Mumuyingizzaako muno. Nedda baaba. Ate nabadde mbagambye era bagambire ddala. Obagulire keesi y'ekibaati batambulizengamu eyo essimu. Nze si kubanga Nakasolya agikutte mu ngalo ne bamugenda bamukuba akatayimbu. Waakiri bw'aba akutte ekibaati eyo omubbi tamanya nti alina ky'akutte. Kunninnyirira bulinnyirizi. Ye akantu ko lwaki tokajja wano n'okatwala? Nga bunvuma. Kajje wano okatwala okawase. Oba okasalira mu butungulu na nnyaanya gw'omanyi. Bwe kakulemerera sigala nako. Muli muti eyo. Aa, saagala byakumbuuza kuba ne gye nkoledde yonna obwedda bambuuza. Okuva lwe wagenda essimu yange sirabangako wadde ka message nti kaakano nti ka mobile money kaakano kazze ka mituyu nako ne kagaana. Nze ono mukuumira bwereere. Aa, olowooza talya. Nze mmuliisa wano naye wadde n'okunsindikira kasente ndabe nti mmubeezaawo. Toyina matu. Era mutwala essaawa yonna. Katwa oba ssebo weeku. Takweraliikiriza. Era yanguwa yita mu bwangu. Bino ebyokubeera wano ng'onninnyirira buli ssaawa kukyala buli twala. Ate toyisa mu kiryo kyange. Bino biki ebigongolo bye musiba mu mitwe? Omwana omusikambu. Muli balugwala. Bino biki? Olina ne ssente. Mujjawo obubeera ne ssente. Sa ssente. Za nviiri biki? Abawa endala ndaba mugagga zino nzitutte. Abongere yeetenda obugagga abawe endala. Embeera gy'abayisamu bw'atyo alinga ali mu magi. Olaba bw'atyo. Ate temujjula emmere amala kugenda temugikwatako. Amala kugenda mugeza ne mugijjula oba kwabaddeko eyiyo. Kino kika. Akasatiro basatira.